abayizi ba Nassale ku ssomero lya Peace and Joy erisangibwa Ssemuto Kasana mu Luweero beetabye mu mizannyo egy'enjawulo omwabadde okusamba omupiira, okubaka, okudduka n'ebirala egyategekeddwa essomero lino nga gyayindidde ku kisaawe kya Kikyusa. Omutandisi w'essomero lino Godfrey Musisi yasinzidde wano n'akoowoola bannannyini masomero aga Nassale okutegekera abaana ebyemizannyo kibayambeko okuwummuza obwongo n'okuyamba abazadde okumanya ebitone by'abaana baabwe. Abaana tubateeke nnyo mu sports drama kubanga bw'oba obubalekerera emabega awo baba balina bingi bye bafiirwa, so mbakuira omulanga nammwe mubeeka ku ne sports day ng'eyaffe neya Peace and Joy kubanga bakola sports day abaana abo baba basanyufu ate n'abazadde balaba kiki ekigenda mu maaso mu ssomero. Akwasaganya abaana ba Nassale ku ssomero lino Justin Nattimba yategeezezza nti okutendeka abaana ebyemizannyo nga bato kibayamba okwezuula nga bakyali n'okwekkiririzaamu. Olwaleero tuli mu lunaku lwa sports day nga tukola okutumbula ebitone era ndi musomesa owa ECD. Tutumbula bitone okuva mu baana abato okuviira ddala ku 1 month paka lwaki tutegeka ebitone nga bino? Twagala okulaga nti abaana okuviira ddala ku grade asooka mu mwezi ogumu obanga yakagwa aba n'obusobozi obwa buli kimu. Ensonga lwaki tusalawo tegeka sports day nga zino kyokugeza buli edda amasomero ffe we twasomeranga abaana abato kizibu balaba nga benvuluvinga mu bintu nga bino nga batandika mu open ne junior, nga junior etandikira wakati w'emyaka 10 ku 12, open etandika ku 14 paka ku 16. Naye ffe twagala okulaba nti tulaga abantu baffe kuba abaana baffe nti balina obusobozi okuviira ddala ku mwana omuto paka gye bajja beeyongera. Ono era asabye abasomesa okwenyigira obutereevu mu kutendeka abaana bano ne yeebazwa n'obuweereza bwa Kingdom Media obuyambye okukyusa obulamu bw'abantu mu ngeri ezitali zimu. Ntuusa obubaka bwange eri ba directors b'amasomero amalala, ntuusa obubaka bwange eri basomesa bannanga abalala nti tubenga ekintu kino tukijjumbira kibenga kidevelopinga talenti z'abaana baffe nga fino yaffe yaleero bwebadde. N'ekirala nyongera okwebaza Kingdom TV olw'okutukwata n'etulaga n'etutumbula n'etugjayo ffeno gye tuli Kasana, Kikyusa, Ssemuto. Omu ku bayizi be twogeddeko nabo Nakato Promise ng'ali mu kibiina kya 7 asiimye enteekateeka eno n'ategeeza nti ebyemizannyo bikola kinene mu kuyamba abayizi okuwummuza obwongo. Enteekateeka eno yatambulidde ku mulamwa ogugamba nti okutumbula ebitone mu baana nga bakyali bato. Isaac Okwalinga yakusakidde eggulire lino ku lwa KTV Amalindirire.